Ate ye mwatu kyaddaaki omukulu Bobi Wine avuddeyo n'ayambalira Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba ku by'okutyoboola ekitiibwa eky'abakyala mu ggwanga erya Uganda. Ate mwatu oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media n'agamba nze mba nkuwa buli update egenda maaso mu ggwanga, osooka n'olikinga video, ate mwatu n'obanga ku mukutu kw'oli Jordan, Qatar, Dubai, UK, Saudi Arabia, Bahrain, bagamba muli big nyo mwebali kubanga ati kumukutu kwe muli omukulu Bobi Wine avuddeyo n'agamba, is General Museveni now going to apologize to all women and girls as the world fights to end sexism? His son is shamelessly publicizes how he views women as mere sex objects. Yes, omukulu Bobi Wine avuddeyo n'abanga ati atekawo ekibuuzo n'agamba nti kati era Jeno Yoweri Tibwabura Museveni anavaayo kwetondera abakyala kwotadde n'abawala bonna mu ggwanga oluvannyuma lw'okuba nti ensi egezaako okulwanyisa kye bayita sexism. Naye ate mutabani we Muhoozi Kainerugaba avaayo mu lwatu ate mwatu n'atandika okuyisa abakyala nga sex objects oba ebintu ebiri awo ebyokozesa obukozesa. N'avaayo n'agamba nti he doesn't care if this is someone's wife. N'agamba nti Muhoozi avaayo n'apostinga buli mukyala ng'amulabye nti anyirira olw'okuba nti ekimuli mu mutwe ayagala kukozesa amale asuulewo. N'agamba ye ky'atamanyi nti ono oluusi aba mukyala wa muntu. N'agamba gwe okuva eri n'opostinga ekifaananyi ky'oli, n'agamba nti kati ebintu nga bino olwo nnyini mukyala agambe ki? Owulira. N'agamba ate be bavuddeyo ne basayininga etteeka erimanyiddwa nga Computer Misuse Act, naye ate be bamu abatandise okubanga ate etteeka lino balyonoona oba balityoboola, ate nga be balireese ogezaako okutangira abannuupu bye bazze baba bagamba ebituufu ebigenda maaso naddala mu gavumenti yaabwe. Bobi Wine n'agamba nti Uganda will be free, nti Uganda lumu ejja kubanga ya ddembe nga teyinaamu bantu bwe bati. Oluvannyuma ate olw'omukulu Muhoozi okuvaayo n'apostinga n'agamba nti all units please report this culprit as soon as you see her. She's accused of disturbing the general's thoughts. So omukulu Bobi Wine ye bwati bwe yavuddeyo n'aba ng'atangaza ku nsonga eyo ng'alabula naddala Tibwabura ku bintu bye bakola abakyala, ye ng'ate alaba mutabani we ayongeredde eddala okutyoboola ekitiibwa ky'abakyala ate nga ye asirise. See?